Eva Katende ngono Ssentebe we Matugga mu Kitto zone yatwaliddwa ku poliisi ye Matugga lwakwekobana n'abakyala Nambiru Grace ne Nakano Wajimire ne baguza abantu ab'enjawulo ettaka ly'erimu kyokkanga nalyo si lyabwe. Bagamba nti ababaguze ettaka endagaano zonna bazikolera wa Ssentebe nga n'omukono gwe kweguli era n'akakasa nti ettaka eritundibwa lyabwe wabula bagenze okulambula ettaka nga bannyiniyo balala. Babuulire kyabadde abawala dde abawaku ttaka n'ekyapa nze ekola ki nze ekibiina kati mukole endagaano mutundewo mwegabanye ssente. Ne mumbuuza nti ddala okirina nti ye. Bakugamba bwo nawabalala. Ssentebe bino abyegaanyi n'agamba nti ye tamanyi bya mikono wadde nga sitampu yakozesebwa iye nga n'empapula yakuliko omukono gwe. Gye buvuddeko omukyalo ono yalabikirako ku gataliiko nfuufu ng'atadde omukono ku biwandiiko ebyali bitunda ente ezaali ziteeberezebwa okuba enzibe. Pasoni mwennyini n'omukazi maama w'eggwanga nakazadde omulama ne batandika otubba. Kurabukedde TV ndi Aidan Nakazi.